twegeziwaza ate tetugoberera bannabyabufuzi boogera bigambo bitwawula. Nze siri politician, saagala byabufuzi in my life, so saagala muntu ayawula bantu nga bantu. Oba wapate ki oba wapate ki ffe tuli bantu. Ogurutalo n'omukiga wiitu kyagala abantu mwagala otujjemize. David Lutalo kikyobanja bannayuganda mazima nga Katonda akujje wala. Lwaki temulaba gye muvudde bannange? Position bannayuganda ze walimu kikyotayina, kiki wasuubira okufuna kyobadde toyina. David Lutalo mazima kiki Katonda akutuusizza wonna naye omululu guno. Era owunzise bannayuganda obaliddemu olukwe. Buli lunaku tukulaba nga tumanyi saidi wa gyogwa naye ng'osirise era nga tetukunyega. President yatuuka n'okulaga nti ye takuyinaako buzibu. First lady n'akugamba tukubireyo kayimba ka Bobbi ku konsati yo okulaga nti gwe tetukuyinaako buzibu kubanga tonyeze. Naye era bannayuganda otandika bakudaalira mbu tetuli mu byabufuzi baagala twawula. Omanyi omwana gwe bakuba essasi wallahi omumwa gwonna ne gukyuka bwe guti. Ali ku internet wana anoonya buyambi ne gavumenti yakimutuusaako wallahi tewali amonyega. Baagala ku anoonya bujjanjabi naye ng'ekyamutuusaako ekyo gavumenti. Nkubuulira David Lutalo kikyoyagaza bannayuganda kati kiki batakoledde? Gwe kimbuulire nti bannayuganda tebankoledde kino. Ye gwe muyimbi abadde ajjuza buli wokola ekivulu kyo nga gwojjuza bujjuza. Ebigenda maaso temwefuula nti temubimanyi. Gavumenti olw'okuba yakuwadde obusente otandika okudivertinga bannayuganda okubazza mu byekisiru. Bino ebintu tubiraba David Lutalo tubimanyi. Ne mwagala okutujjemize nti ffe tuyomba buyombi n'abantu tuvuma buvumi bantu naye nga wallahi muli paid kumanyira bantu kujja bantu kumulamwa kuba divertinga kubalowoozesa nti Uganda nnungi nnyo naye nga nnungi wa wallahi. Olw'okuba abantu bafissa akadde ne bajjako mu bivulu byo n'olowooza nti kati Uganda nnungi. Olw'okuba gwokeera ku makya n'olya kyoyagala ne weebaka w'oyagala n'osula w'oyagala n'otambula n'ogenda mu zi hotelo zonna zoyagala. Noyita ku makubo ng'abaana bakukubira enduulu bakuwubira emikono bakukubira jambo naye abwana obwo buyiika eminyira gwolaba bikunyumira. Mwe mu Uganda muyina moto mbukola sente ojoge mbukubanga olw'okuba obeera mu banaku kati gwe okufuna sente olaba onyumirwa nnyo nga bonna bagamba kyekyo si by'abantu bategeevu. David Lutalo lekerawo okukudaalira bannayuganda. Osegedde empeke tezigenda kukuwoomera. Nze nkubuulira ogenda kutuuka okumira empeke ng'oziwulira. Nkubuulira gwe salawo Saidi nga ne Museveni sente zirye naye sente olina okuzirya nga zikukaayira. Tetuyinza kukuleka nga bwe twalekaani. Balagadi bali eyo basirise balya sente zaabwe mu kamugunyu wecce. Ne muli eno mujja mutwasamira mbukwawulayawula mu bantu ani gwe bayawuddemu. Kyogamba ebigenda mu maaso temubimanyi. Toyinayo bantu b'omanyi bali makomera nga babasibira bwerere. Byebyo ebintu bye twogerako. Gwe ozoonya. Gwe Lutalo. Tishiyani, rest in peace, David Lutalo. Tulaba ngo badoloza mbuno ine ebiyimbe gundi ebinyuma. Ebigere ebyatwala Ronald Mayinja. Gwe tonnaba kutuuka Ronald Mayinja mu bukongovule. Nga yimiridde bwati oyimbye oyinza okuwulira mbuno oyimbye naye Ronald Mayinja tonnamutuuka ku bukongovule kuba Ronald Mayinja yali asinga bulandi. Ye yali bulandi yaabwe ng'asinga Eagles Production. Rest in peace David Lutalo. Eyo njikuwadde okyali mulamu mukamutemereyo mukamuwe. Tonnaba kuyimbako Kenya. Ebiyimba byo tebibuuka Kenya. Kenzo yatujoga wano ng'abuuka emitala w'amayanja kati takyalina na waayimba yadde okuvuga akagaali agenda ayimbeko wali. Rest in peace David Lutalo. Tolaba Luweero bwefaanana gwagamba mbuno ozaalibwa Luweero. Okwogera ku nsonga eziruma Luweero ye politics lengera embuuzi.
lengere nkima. Rest in peace David Lutalo. Eyange njikuwadde oli mulamu era eyange gy'owulidde ng'oli mulamu ebisigadde byonna tojja biwulira. Nze sagala kubeera munnanfuusi nga bannayuganda. Musically ofudde rest in peace. Teekawo abiri. Ffe tebatumanyira. Luweero gy'ozaalibwa Abanyarwanda bagitwala olaba. Be bamanerenda batutta amataka g'abantu. Juzi Muzeeyi Mugambwa bamumenyera ennyumba n'afa. Ekyo okukyogerako politics. Rest in peace. Ojja kuba empale ebiraka. David Lutalo tolaba ng'oli w'amaanyi. Egundi enviiri zirimwa gundi ani waziteekamu amayengo olinga yakola straight palm. Ate munnange omuyimbi w'abakyala. Rest in peace. Nkugambye Eddie Kenzo yatugamba mmwe bwe mumanyira nze wano Uganda sikyayimbirawo. Nze nyimbira mitala w'amayanja. Genda omubuuze oba yali azeemu okubuuka liiva mayanja okugenda okuyimba emitala w'amayanja. Buuza ab'emitala w'amayanja awo ku mayanja liiva oba bali bazeemu mulabako. Tobuuza basezibwa. Tobuuza balwera. Buuza ab'emitala w'amayanja bakubuulire. Wammanza abantu b'ebuwama Mpigi Mawokota Mpigi Uganda siyinza bbali amulukwe wakiri okuyingira ettaka wakiri mu nnyingiza ettaka nga nfudde lwammwe bannayuganda nenze inze oba Agnes yafa politics mujja kumbulira bw'aba alina politics bwe yafa ng'eddagala lye lyabula mu malwaliro naye tiyamala kwesimbawo okufa kati tonyumiza gaboozi tiyamala kwogera ku Museveni okufa kati bwe mutyo abeeruwero kimanye nti mwazaala enkodomali mumanye enkodomali mwazaale enkodomali ya David Lutalo. Bannayuganda mwebale nnyo mwebalire ddala. Najja ne mbawa eggulire n'ennamba z'omubano ali mu ddwaliro erya Ntonde era ng'ono omusajja ye medical assistant medical superintendent wa eddwaliro eryo gwe bayita Tumusiime Fred. Obunkenke ekiri mu ddwaliro waliwo ebintu ebimu bye twogera ne bibanga ebiyiseeko. Bannange ekiri mu ddwaliro erya Ntonde mwakomezza n'ekintu ky'okubbamu abantu internal organs erya Ntonde. David Lutalo nkubuulira amazima nga ndayira gawalayi muka Katonda mu ggulu. Nga ndayira ku mwana wange omu Mark. Ndayira ku mwana wange ow'obulenzi omu Mark Morris. Nze gy'ovudde bwe nzijukira gye wava ng'oyimba ekiyimba kyekyo kikapaapaala ne wano wootuuse still sikulya. Nakuzira nga waakajja ate newe kati wootuuse sisobola kulya mu bakazi abakuyaayaanira. Sisobola. Era nze sibeerangako faaniwo ate kyemmanyi siribeera kubanga nze nasoma manyi Oluzungu. Sisobola kwagala ebiyimba byebyo nze sinatuuka myaka egiwulize ebyo ebiyimba by'abakazi b'oku muzigo. Sisobola. Naye nkubuulira amazima tubadde tukusirikidde nga ffe tetukulinako buzibu. Naye bw'oba omaze okulya ate n'otandika okutwebajjaggalirako n'okutusesemera. David Lutalo yakwalula esiridde. Togenda kutumanyiira. Ffe tetulina buzibu buli muntu yenna anyumirwa obulamu bwe n'alya nga bw'alya n'ajooga naye n'atasimanyiira n'atakuddaalira munnayuganda abonaabona.
mbizigwe mu economy y'abana Uganda gye balimu biyimbi mwe mwandibadde temukola na concerts bwemba mulumirirwa abana Uganda naye abakazi bajjayo abakazi n'abasajja bajjayo obusente bwabwe bw'okuluwuzi ne bajja mu bikonsati byammwe ne babawagira. You that one mean selfish greedy something you have never given back to the community. Toina charity jo walokoze toina ne walo deserve na Uganda that I know. Mbe nali mpulidde gwe sikuwulirangako. Gwe wajjanga n'embwa bwe kusiika erondamu ennyaanya nga bwe bakusiika n'embwa ng'erondamu ennyaanya kati nawe Katonda akusaasidde akutaddewo okutadde mutandisa okumanyira abana Uganda teyandibadde gwe okukudaalira abana Uganda. Abantu babonaabona ebyaddala, abantu bafiiriddwa abantu baabwe, abakazi bazaalira wansi ku sementi, enguudo Kampala zoyitiramu mbizigwe sinkole, economy yaffe crumbling like it is shrinking. Naye abantu bambi banyigirizibwa. Nze simanyi why people go to concerts. Let me tell you something. Sky, I'm this one woman who never go for these local concerts. Nze sizigenda nze nsigala nchogera nze okugenda mu local concert y'omu na Uganda ngenda mu concert y'omu Nigeria. If it's possible, which I even don't go. International concerts that I ever attended and I enjoyed, I think it was Sean Kingston and Ara Kelly. Sigenda mu concert byamu. Sigenda mu concerts. Nza abantu benyinza okusinkana ngono kulabyeko ne nkunyumirwa maybe ngende mu kifunga governor. And I was there when there was Never Gray and more Kenneth Mugabe, because those are the artists and those I love in Uganda. Apart from Bobi Wine, Bobi Wine is a singer just music in the ideology yonna. Kati gwe kisirani gwe luntu gwe nga bw'ojjukira Jehova ne Bible tugamba bwe muliba mumaze okulya mukkuse mbazimbidde amayumba temwerabiranga gye mwava kati gwe mmese gwe kikunnembe nkukunyi bw'oba weerabidde gye wava tugenda kujjukizaayo kisirani naye mulema okutukudaalira byonna mukole museseme muvuga amamotoka amalungi naye bwe mulama okukkuta temutujja bagalirako mutako kwebajjagala mutako kutusesemera mbwate tufe tusiimuule ebiseseme byaffe totusinikirako binnyo gwe toyina kyoli toyina temutujjanize gendo ebake n'abakazi bonna boyagala okwebaka nabo okola byonna byoyagala naye tokudaalira muna Uganda abona akuletera akasente kako obunaku ne mulowooza muli bakitalo nnyo kumanyoko gwani amanyiira abana Uganda gwani akudaala wajja ng'ofaanana otya luntu gwe mmese gwe omwiroga mahira iyo niyoze kumanyira abaana b'abantu wena nashangai bwakasheshera kisiranuwe ayima bakuntagingire kibirizi gwe toyina nakyotegeeza manyoko.